omanyi mu kaseera akazibu munaku oba musanyu botegera boyongera okumanya obulamu bw'abantu n'ebintu ebibatambulirako mu bulamu bwabwe. Omuntu bw'anyiiga ennyo asobola okwogera ekintu ky'obadde tosuubira oba ky'obadde weetaaga okumanya ku ye ne bw'aba asanyuse. Ky'ova olaba abantu abamu bagamba don't speak ng'osanyuse nnyo oba don't speak ng'onyiize nnyo, you rather keep quiet. Kakati mukatambi kana agamba obulamu bwali buntabuseeko tamale mirundi siniya yandaga abagagga nakomekereza nga ntutewa haamu haamu nampa miliyoni kumi ntandika obulamu kati nzinga Sifaruku ali munnamasaka ekintu ekyankutteko nnyo nentegeera eggwanga ino n'enkola gye tutambuliramu ne gye tukoleramu ne lwaki abantu people are seeking for change mu ggwanga lino zanero journalist ku level ya Simon Muyanga Rutaya emyaka 20-15 tugeze gy'amaze mu media fraternity nga tabadde Justin Awezi munnamawulire naye nga yabadde omu kubasinga okuba ab'amaanyi ku show ze ez'enjawulo ez'ebyobufuzi ne mu mawulire nsuubira abadde alina ku level kwali nga takyayaayaana kunoonya miliyoni 10 eziba zikyusa obulamu bwe. Bannamawulire kye bakoze agamba Katonda tekyabadde kirungi. Nze saagambyeko nti nsaba mmotoka n'abagambye nti we bambikira ttaamale ku 7:00 I was stuck. Tewali boda, tewali takisi, tewali piki, tewali mmotoka. Nti mba kuba na mmotoka mu kiseera ekyawo nali nvuga ngende straight nga tewali. Olina ayogera birala mbawulira biwulidde bye bagamba. Nze nja kupangisibwanga kukaabira abantu buli ayagala abakaabya apangisenga okaaba n'abasajja abakulu nga bempulidde ku Top TV bakamagu nga boogera ne BBS BBS telefayina mbawulidde ku makya nga bali mbwawo ng'akaaba ng'awo akaaba awo ng'akankana omulaba awo ng'atuuka yabadde ayina byabala yabadde ayina byasaba respect gye mbadde ne BBS mmengo gye nnakola leero lwenjiiye my respect for them went today. Gw'okozeeko muguuni mainstream ekisooka olina okuddayo n'omanya lwaki bannamawulire baba mu mbeera eyo nga balina ekifaananyi kirala eri public naye ng'obulamu bwabwe obutuufu bulinga obwa Simon Muyanga Rutaya bwe yabadde ayogera. Emannya manene nebbo nga bannamawulire obulamu bwabwe buli mu mbeera ey'okusoomoozebwa eri emabega ennyo embi ennyo ky'ova olaba batuuka n'embeera egulirirwa ne batandika okwogeza ebirimi ku nsonga ze baali badde boogerako ezirumu eggwanga naye ne beebeera compromise kubanga zanera omuntu ali obulungi tosobola kumalaga mu buzaabuza na mutiisatiisa nakumukyusa akole ebyoyagala. Tuddayo ne tumanya ebbanga lye baakolera kituufu abantu bano baali babasuula ssente eziri worth their capacity. The point is no. Nana Hub Mouthwash ly'eddagala ettuufu lyenneekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gagasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasa zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority.
Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenja ulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno kulikula kulanya. Tuzikola ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba ku Hoima Road. Nasa na municipality Wachiso District. Esimu 0753-3-9-M. Oba 0705-9-93. Tufuna ku WhatsApp plus 9-3-3-8-8-5-9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambula mu emirundi gyonna akabyo bwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo 360 da final channel kuoli ngabuli job liwa mukaga kumacha tukera mu between lines okuba tochi mu nsonga okumanya ensonga nga we zitambudde mu wiki na mawulire gategeeza ki ago era ngabuli job ndi ne Faruk Ali mu Namasaka nga azo kutotola ensonga nga bwazirabye onako olwaleero anzigulidde eri eyaba honorable abamalayo era mu nsonga eyo Masaka soko buze kubakula bakuda final channel olunako olwaleero mukafuka neno fuje tutero okubeera atmosphere nungi yagadde abatulaba yonna gye musinziira ku channel eno kabuna mawanga focus 360 the final channel mwebale nnyo twege kama amaaso n'okutuwuliriza wonna gye muli tubebaza nnyo temujjango ko na information wetuka ku desk yo kanjiite desk yo information on jialinge jiraikinge commenting akubange ebye nkugamba bye yegiyambo kusobola kujiongera yo ili abantu abane basolo jiraba abantu bonna je musinzira musema zinge zenja ulo Canada sorry America Europe Africa ne munsizo na banna masaka era abo mbasembya buli kasera nge gwange dalilinge lyetongola lyo lyetongola Tuba tumidde ko nnyo mwana wange omwana wa Faruk Ali ndi wano mu bendo bendo lyebyekya dondo ne muganda wange Zanero basinkana no muzukulu wa Mugema wa muzukulu wa Mugema wa Mugema muzukulu wa Mugema ne bajja ba Buganda ne muzukulu wa Gabunga tubanirizo lunaku luno mubereko mulabe ensonga bezitambula kale Almuntawa Enterprises Uganda Limited banafa bagamba nti bya real estate byawe bibakwase bajja sobola okubeera nga ddala mbutuufu bakutuusaako ekyo kyenyini kye weetaaga tegeeza ki gwe ali mu by'ettaka ali mu poloti kuva ku miliyoni 10 ofuna poloti ngeri eri amannya gali mu kyapa amannya ku kyapa gali ekyapa nga kiri mmannyago so bakubira essimu eyo gyolaba basangibwa nansana just opposite hotel Ivory ngaakalanga okawulidde bannaffe aba Almuntawa bakwataganye mu mbeera eyo nana habo mouthwash ne bakugamba nti kekana akaddagala kati akaliko akagenda okuyamba n'ekizibu ky'omukamwa mukamwa mba njogera ku mannyo bibuno breath yo gwayagala amannyo gatukule kozesa abannana oli ekintu neganyenyera onywanya ekyokya neganyenyera ekinyogoga neganyenyera nana habo mouthwash ngaakalangirawo okalabye ajja kuyamba mu mbeera eyo Haji Yasin kiza gwe nawe aliye ya nebe bozi kunana waliwo ono ono sisa wa fair tero kulaba omuchalo ga muita Rina Kezi Rina Kezi Rina Kezi yagambi nti nanu oyo golaba jajjawe omuku family member ye yatandika yo kutegeranga kwanza nana habo mauthu wa olira ne paka lero tajanga muya delinyo ya denaka badeneri so twade tugeze tutegeza bana Uganda nana amanyi gena yengeri ya kulamu nabalabi baffe nabawuliza baffe babaye abamu batandika confirminga obulungi bwa nana so tubategeza mwongere mukozesa mukuuma obulamu bwamwe na dala ebikwata kumanyi okay Haji Yasin Kiza musomi wa dua gwaine ebizibu ebyenjawulo nga wetaaga okusomera dua bano bangi abagenze eyo bagamba bibakoledde so osobola okumukubira Haji Yasin Kiza oyo nabera nga sobola okusomerako ku dua ku namba y'essimu eyo gyolaba amawulire wiiki eno
gasanikiddwa era ndowooza ebintu biringa bibiri ebyamaanyi. Major story yaliwo weekend eri Saturday twali tumaze okukola tugenda okulaba ng'amawulire gajja nga kiteezi abumbulukuse ebisasiro bibuusa abantu. Bwe twogere olwaleero okusinziira ku namba z'ensembi y'okulaba nga balaga bakalika balinga emirambo 33 ate nga gikyeyongera because poliisi yagambye kineki omulimu guno okuggwa okuyiikuula bayinza okuba bakyetaagayo wiikisi nga 2 kikulaga obunene bw'ekifo ate nga balina okukebera abaali mu kiteezo omu bakugamba amaka agaabikibwa gasoba mu 10 buli maka oba obalako omuntu omu omu yalimu kuba teriyo maka kale basobola oba abapangisa baki ne teriyo maka gayinza kubeera awo nga temwali muntu so aba akazuula ka emirambo 33 kitegeeza nti disaster eno nene nnyo wabula ate tulaba nga gavumenti tegifuddeeko wadde okuteekawo public morning day. Simanyi lwaki olunaku olw'ennaku terulwanikiddwa wadde kale era gavumenti era yeri mu kuziikuula emirambo ate si abantu baziikibwe mu ngeri y'ekitiibwa wadde bafa mu ngeri ey'ekyoyononero. Bigambo bingi byogeddwa ku kiteezo ono. Diru zitandise ovaayo eyaleeta abantu abalina okukola kasasiro ate ono n'asaba diru kwegamba nga era olaba ebintu by'enguzi bye tubadde twogerako ebbanga eddene gwe guyinza okuba nga gwe musango abantu b'ekiteezi gwe baasasulira. Wewe tunaba tuongerayo wola bye talk shows na luchi waliwo omu ku bafaani baffe yaze mu inbox yange n'angamba Faruku ali nga totera kubeera mukambwe nnyo naye wakambwe wadde nnyo nnyo ngaoyogera ku nsonga z'ekiteezi ne mugamba mu nsi eno omuntu ekyobugagga kyasinga okuba nakyo buba bulamu ne bw'olaba omuntu ng'abulaga jjalidde oyo alina obukuuma n'akeera ku makya n'abulaga jjalira kitegeeza tusobola kwogeza ssanyu sembeera yeeyo ensonga za kiteezi ezo zikyagenda mu maaso mu kweyongera yeera tulina amawulire gataamala emirundi twakolako sho olwedde ku lwokusatu kuba ewabeerawo ensonga ennene tugyogerako twakolako sho ne twogera ku taamala emirundi kyemmanyi abatulaba ku mutimbagano kuno focus 360 taamala emirundi yatusookako ku channel zonna ze yaliko naate yatu inspiringa n'aboogera na biki so abadde legendary mu ngeri emu oba endala both ku mainstream neno mu digital media so era naye okufa kwe akuze kwongera okubeera nga kutambula kati olumbo olunaku olwaleero bali kyengera mbamanyi bamutwale ku butaka era akaayi Masaka eyo ndowooza ebiseera byaleetebwa Masaka kalisizo aziikibwe oba atekebwe mu nnyumba ye ey'olubeerera bingi byogeddwa ku nfa ye ne ku lumbe bigambo bingi byogeddwa ne ku mutimbagano kuno era tugenda kuba tutunulawo kaawo byo ne tuvaayo tutunuleko mu nsonga za Nuupu nsonga za Nuupu zino ez'okulenda obukulembeze bw'ebitundu interim committees ezirabikanga zizzeemu okubeera nga zibeeramu entalo ngeri Masaka we zaali mu ngeri ya Kunga Mukono twalabye abakaayana ewakiso yo bayimiriza. Kale Faruku Ali otukubira tooki mu nsonga between the lines taamala emirundi tujja gamba waliwo mixed feelings mu mawulirege ag'okufa waliwo omutreatinga nga hero ate waliwo abalabanga atabadde hero awo endaba y'omuntu wa dembe okuba n'endaba yonna gy'alabamu ebintu bye okusinziira ku ye naye nze kati ekinkutteko kye kino ennaku zino omuntu w'afa waba ddala abadde w'amaanyi oba ng'ensi emumanyi wabeerawo abantu babiri wabeerawo abasanyukidde mu kikolwa ekyo eky'ennaku wabeerawo abanakuwala naye katunule kino eky'okusanyuka oba nga tetunatuuka kutunula mu bantu abasanyuse kyakireetera omuntu abadde mu kifo eky'amaanyi okubeera nga bw'afa abantu ab'endowooza ez'enjawulo katugambe kuba ekiri ode ekitali kya bulijjo be bantu okusanyukira mu kufa omuntu batandika ddi okubeera nga omulambo gwo waliwo Father Chibi agamba kolera nnyo akalamboko abantu batandika ddi okubeera nga omulambo gwo oba abantu baabasigaddewo gutandika okuswazibwa oba okwogerako byonna ebigwogerwako essaawa eno tujja kugamba nti abantu ab'okusanyukira mu bantu abafudde ku mutimbagano kuno beeyongedde obungi
na ensonga nga tetunaba kugenda wali ku waki beyongedde ensonga twagala tumanye lwaki abantu bavudde kalombolombo kali ketwaliko edda nti babeerangawo okufa nga n'okulima tebalima kubedde emirimu gyali nga gyakulima nga ku kyalo omuntu kwafudde abantu tebalima nga ku kyalo abantu kwafudde tewaayo mirimu gikolebwa ennaku zino woofiirwa ekisinga okunuma lwaki nze sikola na sitoole nnyo zaakufa ennaku zino woofiirwa wadde mu kyalo wadde omuntu sinabyabufuzi siki ekisooka abantu ku kyalo babeeranga abajaganya okufaako batya abagenda ne batema amatooke ne bagaleeta ne bagateekawo abasimye lumonde like ne baleeta akatale mu kukungu bagandoozo kirabyeko ewammwe Masaka eyo ewaffe ekyaggwe gye kiri nnyo n'olaba abatunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja like it becomes a marketing omuntu afudde ddi abantu we batuuka ku mbeera eyo nga tuzzeeko bali ab'ebigambo naye ne bano abateeka obudaala ku abayokya emicyoma abakola ki like ogenda mu kufiirwa nga tolowooza waliyo omwoleso njagala onkubireko ttooki awo okusinziira gwe olaba ebi kigambo kiri nazzi kuno oba kituyita edda nga bw'oyogedde nti omuntu bwe yafanga abantu bonna baagezangako okkungubagira wamu ne famire eyo kubanga zanero omuntu bw'azaalibwa omuntu alina obulamu bwa mirundi esatu oba celebration basobola omucelebratinga mirundi emeka esatu omuntu bamuzaala omuntu afumbiddwa oba n'awasa omulundi omulala guba ogwo mukama bw'aba amuyise katugambe tulina ebiri egy'etteeka okuzaalibwa n'okufa wano embaga abamu tebituukayo abamu basanyukira mu kusoma abamu okitegera achievement gy'otuuseeko naye ekintu ky'okufa buli muntu yalibadde anyolwa nga bwe ŋŋambye nazzi kuno okuva edda ng'omuntu bw'ava ku maaso abantu bw'abava ku maaso banyolwa olw'ensonga waliwo ensonga nnyingi lwaki abantu banyolwanga ekisooka emirimu emirungi gy'aba akoze mu community emirimu emirungi gy'aba akoze mu community oba gye bayita value gy'agasse ku bantu abalala mu community kakati olw'okuba nti omuntu oyo aba alese value oba ffe kitwalibadde tulega legacy ennungi nti abantu batandika omulowooza nti yii gundi waatali kinaani anaakikola nti abaana bange nze badde basoma lwa gundi abantu badde tufuna akantu kano kino yakitukolera wano mugundi mukunga bano abantu bino bajja bagera simanya bino bayito abantu bebayitanga edda emirimu gino nga okutereeza enguudo bulungi bwansi nti yabangawo okukunga abantu n'ebirala kaakati zanero omuntu bati balina kyebakujjukirako kiri positive olowooza abantu basobola okugamba nti gundi bambi afudde nnyo okugyako abatono ennyo ab'omu nnyumba yo okitegedde naye waliwo kyebayita tusobola okigamba kyebayitanga public asset public asset nti omuntu alina value gy'agatta ku bantu bangi aba community oba ekitundu kye oba eggwanga lye naye eyo bwe tuvaayo olina n'akantu akalala k'oyogeddeko nti lwaki abantu bafe olina kiri lwakuba mbadde nze saagala kigenda munene kyokka nkinyonnyoleko nti abantu b'osanga ng'omuntu bakungubaga ate abantu abamu baba balinoonya kyakulya njagala kiyita kyakulya kubanga omuntu yalabanga avenue wasobola okubanga atundirawo walaba numbers wagamba nti asobola okutwala ebyamaguzi byange ne ntundirawo abantu ne bampagira kubanga eri gy'asobola ewala okutundira abantu tebajjaayo kati wano wasobodde obbakwasiza embeera yatabuka nnyo nti abantu tebakyayina mu byenfuna abantu embeera yatabuka nnyo luli abantu baalinda nga genda mu butale okitegedde zanero ng'omanya gye mwakuliranga ewammwe mu kyalo nga bagamba akatale kabeerawo ku lwa mukaaga katale kabeerawo ku lwa kutaano ng'abantu balinda taata wammwe jajja wammwe n'abawa ssente mugende mu katale era engoye n'ebintu ebira baabigulanga biseera bya katale babuyitanga butale bwa mubuulo remember those moments kakati obutale bw'omubuulo bwavaayo abantu babuleeta mu kufa kw'abantu banyiiza kitegedde kati gw'oba okungubaga ngeri abantu bagamba maama onaagula ku miyembe ogenda okupaakinga tolinawo opaakinga nanti ku mabbali g'amakubo konna kuliko akatale naye olina okuddayo ku nsonga twatuuka ddi wano
era twatuuka tutya wano okitegedde obutale bw'omubuulu kati butambula butambuzi ebintu babitunda ku makubo every day luli wabeerawo gazetted areas gazetted areas nga bamanyi akatale kabeerawo nonenye mu kamera ogamba bali abatulaba togamba nzenze enenawe nagolinawe ndi mukubulya kubanga ezo gazetted areas zabangawo nga zanera omanya nti wali ebukunda akatale we kabeerawo ku lwakuna oba ku lwakusatu nga buli muntu yeetegekera olunaku olwo lwanaafuna ssente agende mu katale agule ebintu agule engoye n'ebirala kakati ensi eri open omuntu agula ekintu anytime wakyagala naye wano abantu balowooza nti wano abantu babeerawo bangi mu kufiirwa kakati omuntu n'agamba nja kuleeta emmwanyi zange nja kuleeta emiyembe gyange ngitundiraawo ewogo biki abayokyekyali kyabugunjufu si kyabugunjufu ekirala abantu lwaki batuuka embeera kwegamba nti gundi tetwetaaga gamba nti bambi yafudde nnyo kakati zanero mu nsi engeri gyetambula buli muntu ne bw'aba mu byatya era waliwo abamwagala enjawulo eri nti bameka abamwagala mu community oba ntegeerekeka tusobola okubeera wano zanero omuntu ayinza okuba ansinga obuganzi ansinga obuganzi mu ebyo ebirungi byakola okusinga nze kakati omuntu bw'afa bino by'olaba ennaku zino abantu bye bagamba nti ondi n'asanyuka nti omuntu afudde ebintu ebiri nnyo politiko si biri bye twali tulowooza bye tuba tuwogerako kubanga ebya shosho these are political issues mu ggwanga lino era kyova olaba tugambye twava tutya okuva eri ne tutuuka wano byava mu mbeera y'obuntu ne bigenda mu political way of doing things abantu bannabyabufuzi wekituuse ku mbeera egamba nti omuntu oyo newankubadde abadde mukulembeze naye ng'olaba abantu basanyuka nti akoze eki nti agenze agenze kakati olina okubuuza lwaki abantu batuka kweyo embeera ekisooka oyinza okuba ggwe mu bulamu bwo ng'okyali mulamu nawe olina ebigambo byebagamba ebyali bibanafuya nga byongera obbalaga nti ndi mukulembeze wendi nemmwe bannansi temwina kye muŋŋamba otegedde nammwe temwina kye mukola ki kye muŋŋamba njagala kujjukizaako waliwo ebintu byesaagala nnyo mbadde saagala biddamu naye abantu bazze boogera ku bantu bangi mukama bajje mu bulamu bw'ensi eno ojjukira ebiseera by'omugenzi Tumwine omugenzi mwami Tumwine ng'akyali mu buyinza waliwo statement zeyayogera ozijjukira bulungi yagamba government has a right to shoot and kill ojjukira bulungi statement eyo ne statement eyo yajyogerera mu kaseera akazibu ng'abantu bafiiriddwa abantu baabwe banyiga biwundu abamu nga balowooza baali banoonya bwenkanya kakati olumu oyinza okwogera ekigambo nga bwowulya kino kye tugamba nti waliwo abantu abagamba nti gundi kale tetunyoleddwa ng'afudde nga bw'okyogera ekyo waliwo bekikosa abafamire ye n'abo ababadde bamufunamu kibaluma naawe ne bakulinda naawe ne bakulinda kakati naawe kiri ekigambo kyoyogera nga olwo abakoseddwa abantu nabo bakulinda kubanga abantu bayinza okuba tebalina maanyi gakulwanyisa bayinza okuba tebalina ssente bayinza okuba tebalina muntu bayinza okuba tebalina busobozi bugamba nti ekyo kikubeeko ne kikubaako ne bagamba nature will determine katonda nakira ku makya n'agamba mwami gundi osavinzeeko oba mukyala gundi osavinze bwa osavinze naye kalenda ye ekoma wano nakujja mu fyuzi kakati abantu kye basobola nakyo kukola okwesasuza kiri kyewabakola oba kyewabagamba ebagamba oba afe akole ki afe si kya bugunjufu njagala kiddamu mu nnono yaffe naye waliwo ebintu ebireetera abantu okutuuka kweyo embeera byenkugambye ebimu mu byo
okunyigirizibwa ennyo kw'abannansi nga balowooza n'ababanyigiriza beba abalina obuyinza nga lowooza toyina gy'ajja mmuloopako. Omusajja omu yagamba kamukujjukize, yagamba toyina w'osobola kundoopa okugyeko wa Mukama Katonda. Even the courts of law tesobola kundoopayo. Omujjukira bulungi? Mujjukira. Gye n'otafiire yakyogera ensi yonna ng'eraba kiri ku record. Kakati bwe tubeebye ebintu bannayuganda batuusa obbituukamu nga balowooza tewajja kubaawo bwenkanya mu mbeera yonna. Ne bw'anaaloopa wa talifuna bwenkanya, agamba yii maama ffe twakola ki? So bakulinda mu biseera ebisembayo nti ayina obuyinza ku nsi eno. Mukama Katonda waligambira mukulu osavinze nefuzio njikujeemu wano olugendo olukomye. Oyina w'ogambidde nti buli muntu ku nsi ayina abamulabanga mulungi, exactly ayina abamulabanga nga mubi. Omuntu ono abaagenzi lwaki gwe asigaddewo ng'otegedde bulungi nti ayina section emulaba nti nnungi? Lwaki oba otuuka ku levu eyogerera omufu weereetera abalaba abasigaddewo nga balamu? Kuba nabo basobola okugamba oyogeredde omuntu waffe bw'otyo. Kale ffenna tulina endowooza enjawulo, kubanga zaawo we nsinga okutunuulira nti ozibu takyasobola kwanukula, takyasobola kukola ki? Woba tokkiriziganya naye tekiba kya bugunjufu n'osalawo osirike busirisi ogambe nti mbadde simwagala, mbadde sikola ki, kansirike ekiggwe, oleme kulegereka oli agenzi ate abamwagala okoleyo abalabe abapya n'oba otamanyi kuba oli obadde omumanyi nga tokola ki, tokolagana naye. Womwogerera ebigambo bino ebibi olw'okuba alina statement gye yakola, tewekuriyetingira abalabe b'otamanyi. Kaakati Zanero, mu nsi eno buli muntu alina engeri gy'alagamu obutali bumativu. Buli muntu mu nsi alina engeri gy'alagamu nti anyoleddwa. Waliwo gw'okuba oluyi n'akaaba bukaabi n'atuula wansi, waliwo gw'okuba oluyi n'akuddiza, waliwo gw'okuba oluyi n'akulinda n'agamba nja mmuteega mu kabira, waliwo gw'okuba oluyi n'akulinda n'asirika n'akaaba n'asirika n'agenda n'akuyimbulula, bakuyimbuludde nabo ne bakulinda ne bakutuusaako obulabe, babakubye oba okukuggyawo. Kakati mu nsi eno Katonda yatukola nga ffenna tubibanjawulo. Ne kye nva okukugamba kiri emabega nti bino bikomawo era biragawo babyavaawa. Ebintu byonna ebibaawo mu nsi nyinza okuba nze naawe oba n'omulala ng'ayinza okuba kino ekiriwo ayinza okuba ekigenda mu maaso takikkiririzaamu, nga ye omutima gw'omwerufu ayagala kusigayo embeera, ayagala kusigalayo ng'embeera bwe yatambula okuva edda, ng'alowooza nti omuntu bw'afa abasigadde obuyinza abasigazza obuyinza ku bulamu bwe aba oyo omutonzi we yamutonda era y'abasigadde omujaji. Nga kyovola abantu bagamba nti tewa omuntu omufu tebamusalira musango. Ndoza kiri mbitabo ebitukuvu osobola okumpa bulamu gwe ng'omusajja omukatoliki era waliwo bagamba nti omuntu bw'afa abatakyalina kyasobola kwekolera ffe mubusiraamu era ne bagamba ffe abali ku nsi ffe tulina omusabira edduwa Mukama agezeeko omukola ki, omugondezaamu mu mu mbeera gy'akola ki gy'ayitamu. Kakati bwe tuba tugendera kweyo embeera tuba tulowooza nti omuntu amaze emirimu gye era ensonga esigaddewo eri wakati we naani ne Katonda we. Naye olw'okusinziira embeera gye tulimu current situation abantu bagamba nedda bwabanga Katonda yasalawo enkola buli kimu gye kirina okukolebwamu bano abatubaddeko abatuyisaamu amaaso abatutte buli kyaffe Mukama alibasasula ddi ng'aluddewo nnyo ng'alukoze ki? Aluddewo aluddewo nnyo. Kakati tetulina maanyi gasobola baddiza naffe tusobola okulagira obutali bwenkanya bwaffe kubanga Zanero ekintu ekisembayo okuba ekibi nga bwe nkugambye nti obulamu obusingayo okuba obubi mu kaseera omuntu kawuliramu ng'anyoleddwa gw'omuntu okubanga avudde mu bulamu bw'ensi eno. Ndoza embomenti esingayo okuba embi mu bulamu bw'omuntu yenna nga you've lost your loved one. Kati bw'ofiirwa omuntu wo Zanero n'asanyuka
toina bulumi bw'osobola kuwulira ng'obwo. Si bwe kiri? Bwe kiri. Kakati bali benkugambye ababadde balowooza nti bajja bafuna obutali bwenkanya nga tabibana gye baloopa nga tewali wadde asobola bayamba bakwata ku mukono. Nabo nga mu process eno ze twogerako nti nabo bazze bafiirwa abantu baabwe. Nga part of even this crew eyabantu Mukama bayise ng'osanga bibadde part of it. Tuli wamu? Ng'osanga mubadde part of it. Nga mwogera ne ku mitimbaga ne mugamba oba bafa bafe. Nabo balowooza nti kano ke kaseera bwe baba balina okwesasuza naye nga tebakutteeko wabula ekigambo kimu nti oba afa akola ki? Etegeeza ekintu kino bwe nkuba tooki ndaba ng'ogamba kiri tuwe. It's a two-way. Nti oyo ogenda munenya yajaganyiza okufa naye nawe wali omulamu ng'alina obulumi bw'okufa oba obu okutulugunyiza kwayitamu oyinza oba wamukudaalira. Sina mukudaalira wamukuda oyinza n'okuba ekyalumya abantu be bali nabo Mukama osanga be yayita wali part of kyo okitegedde kati guggwa gutya kuba guba gulina okuggwa anti byonna eneeyisa eno tesobola kweyongera eneeyisa eno tejja kuvaawo kati. Lwaki nkugamba eyinza okuba nzibu okuvaawo amangu ebintu byonna zzaneera obukulembeze bwe butendawo embeera gye tutambulirako nga bw'olaba oba nkugereza nnyo ku famire taata bw'aba tataddeewo mbeera nnungi amaka gye gatambuliramu you find out ba members bonna aba famire bapiikinze ekyo ekikolebwa ne bakitambulirako ky'ovala taata bw'oba embeera zo empisa z'ewaka ggwe taata oba maama abaana ze bakoppa. So you have to live exemplary. Oyina okuba ekyokulabirako. Bw'oba toyagala bakudaalire. Tokola ki? Tokudaala. Bagamba ewali omulema tokola ki? Tofunyizaawo ngalo. Tofunyizaawo ngalo bakikonde. Kakati ofubanga nnyo okulaba nti ky'oyagala tebakkola naawe tokikola. Oba tokyetabaamu. Tokyetabaamu. Ky'ova olaba poliisi. Kano kankagambe. Bwa waliwo yazizza omusango. Everyone ali involved n'abaliwo poliisi bakwata nga ba suspect. Paka bwende ba provingibwa they are guilty or not guilty. Kati bwoba oli musako yabo abantu balowooza nti banyigiriza. Everyone alowooza nti nawe oli kumu ku bo abeeta mu kikolwa kya bano abali oppressed. Oba ngezaako okutegeerekeka. Ngezaako okufa. Kakati bw'oba toyagala abantu bakutwalire mu eyo embeera ebiseera bye bavaayo nga bafunye okunyigirizibwa vaayo obeeko by'oyogera ekyo ekindeeta ku bantu nga bataamala emirundi kye ekindeeta ku bantu bataamala engaani mirundi nti ati sosola okugyeko ku butambi bwe n'ogamba nti mu lunaku bwetu waliwo embeera enzibu ennyo ng'ekwata ku bantu n'avaayo n'agamba enough is enough bantu mmwe newankubadde ffe tuli mu biyinza mpagira ne kaadi eno naye kino kisusse omuntu wa wansi anyigirizibwa gavumenti mulabe nga mukola kino na kino abantu bano bave mu ntata eno gye balimu ne bw'obanga abantu abanyigirizibwa tebakulabako olunaku na lumu mu kaseera nga bali mu kuyaayaanira justice kuvaayo n'obaako eddoboozi ly'oteekawo bajja kulowooza nti naye wafuuka kyesirikidde oli ne bali abanyigiriza era ggwe oli contented nkufuna onfuna bulungi ogambye taamala emirundi wenkurosingidde nezigye wataamala emirundi ye kennyini twakola show ku lwokusatu ng'afudde ku lwokubiri ekiro ne twogera ebirungi bye twamuyigirako n'ogamba omulungi tabulako ki tabulako kamogo kamogo era ku mutimbagano ffenna ne tulowooza nti taamala emirundi y'embeera eno ey'okumukudaalira tejja kubaawo twabadde tuli awo ng'era obutambi obukudaala buzze kati omuntu akole ki omuntu agoyingewa kuba eno ogamba yayogerera ku lunaku olumu yakwogererako wamuyigirako ku lunaku olulala ayinza okuba bye yayogera tebyakusanyusa gwe ng'ali eyo alaba ali ku mutimbagano kuno because at the end of the day akatambi ako koorikoodinga ng'ojaganya nze ndabanga omuntu eyeeterawo abalabe b'obadde tomanyi ng'ate gw'obadde olabanga omulabe yetaaliibwa
kati omuntu ayinza kuwona ddi kwe kugamba eno embeera ze yeeyongera tewaliwo muntu afudde nga w'amaanyi embeera bweti neetabaawo kisobola okuggwa webali ngani kaweesa kaweesi wamma kirumira nekirumira wamma kati kyekiri kyenkugambye gwe mubiseera bwebiti wayimirira otya Archbishop Kizito Lwanga tusooke tumugyemu oyo tusooke tumugyemu mwe bannamawulire waliwo ebiseera emwageza bwe mwayintavyinga nga ichuri why do you think nti even today newankubadde yali mu kibiina ekifulembera lwaki mulowooza nti at some point abantu bamwogerako nga bamumisinga ayina ebirungi bye yayogera there are some days bwe yayogera ku nsonga eziruma abantu nezibaddewo nga yagenda abaana ne bajjayo obutami ne baziteekawo naye ate era naye there are some days bwe yayogera ebirumya abantu bingi bingi nnyo nekyenkugambye at least mu lunaku lumu abantu basaana bakupiikinga bagambe zaneno abadde mubi nakugamba ekizampe nungi ku chane eno zonna ziba zange kasulo ono abadde mubi naye ati si mu lunaku luno yalina kye yakola ekirungi nga kigatta ku ddoboozi ly'abantu bonna abanyigirizibwa ebyo bye bireetawo kiri kyenkugambye kati obadde oyina ensonga gy'oli mu kwogerako nti era mulimu abavuddeyo okuriticizinga tamala emirundi okumwogerako nti kina biki nakugamba guli omulundi bwe twakola ne bw'obeera ggwe tewali bantu bakwagala 100% okitegedde mulimu n'abalowooza nti mu struggle eno eggwanga gye litambulamu abantu abaagala okukyusa obuyinza nga bagamba bw'oba osazeewo okuba w'oli choosing a side tobera kirumira mpiri bibiri temukyali Newton mu Uganda lwaki kiri bwe kityo anti wuliriza mu nsi zonna ze tukopa mu demokrasia abantu baba noddemba okulondawo gye babeera anti kyekyo choosing side naye waliwo n'abagamba we are independent the Newtons anti aba Newtons tebenyigira mu binyigiriza bw'oba osazeewo okubeera Newton olina okubeera ku leveled ground tewenyigira mu kintu kyonna kibaako be kinyigiriza kasita wenyigira mu kintu ekibaako be kinyigiriza oba tokyali nyuto ate naddala ng'oli beneficiary kasita otandika okufuna interest mu kintu ekimu ng'olaga nti you benefiting from it oba tokyali nyuto oba tokyali ki nyuto era ne bakuwulira abantu ku butimba ku butimbi ku butambi ng'olina by'osaba oba tokyali ki Newton naye tuddayo ku kiri kyenkugambye abantu bakuwulirako ddi ng'oyogera ku biruma abantu y'ensonga enkulu kakati kye nnakugambako guli omu naye nkugamba nti omwami taamala emirundi mukama gwe yajja mu bulamu bw'ensi eno omwoyo gwe mukama agulamuza ekisa nti ye abakuritisayizi nga bajja kubaawo naye tebajja kwenkana balala be tuzze tulaba nti paka nga leero abantu bagamba nedda temumutuleetera bajja kubaawo abalaga obulumi essanyu lyabwe naye n'essanyu livaalinga kwani kyova olaba otuula ekigezo waliwo abaana ababiri ab'ekinaana n'owekyenda n'owekikumi asobola okkaku n'agamba nti olina wano ogambye kaweesi mugambo yakakuba kikumi teri ya mukwisa kirumira yali musirikale mu gavumenti yali musirikale nakakuba kikumi aronda nyaka irima yakakuba kikumi namba gundi sijimanyi na era na waliwo waliwo gundi waliwo waliwo banji banji okitegedde bamwogerako abiriga yafa wana abantu bamusalira musango owulira so kisinziira biki bye wayogera biki n'ebiseera bye waliwo biki bye wakola digurii ki abantu kwe balagi ku levo ki abantu kwe bakutunuulira okay kati nkutegedde nkutegedde leka nkugereze poliisi ebadde ne ba spokes personnels gundi okyamujjukira ani
Miriano Kayima. Yeah, Kayima mujukira. Kati waliwo Onyango, Enanga, avuddeko. Naye mujukira. Omumanyi bulungi? Kakati Enanga abaddeko spokesperson wa police mu kaseera akazibu ennyo okusinga Miriano Kayima. Naye Miriano Kayima bamutwalako n'emisinde ng'agenze okuziika ku mukolo ogumu. Ate ng'Enanga abantu baatandika omuvaako ne basekerera musekerere kuba yawolerezanga n'awoza n'ogamba omusajja leero awozezza bwozi. It depends how you play your cards. Okay. Emiriano Kayima bamutwala kwa speed. Kwali kuziika. Ne bafuna engeri gye bamukukusa. Guluza Onanga lwaki tebimutuuseeko. Abantu Enanga bamuvaako ne bagamba tunakola ki musajja wattu naye alabika bakozesa mukozesi. Byayogera ndowooza babiwandiikira buwandiikira. Authority gy'okozesa ng'obuulira abantu. Authority. Gwe wadde oyogera kye bakugambye. Tokyetimbika nnyo kubanga gwe Katonda wakyo. Engeri gy'okipresenting eri munnansi. Okifulumya otya mukamwako. Kati some people speak oba talk with a lot of authority. N'alaga nti ekintu kiringa ekivudde mu komandi ye. Nti yasazeewo. Kati ebyo byebinyiza bannayuganda. Mulimu abantu abasavinga mu gavumenti ya mwami Museveni eno. Naye nga tebabalina akakuku nnyo kamaanyi bw'okageraageranya n'abalala. Ku example, Nabbanja waali awo. Nabbanja. Owulira? Katumba Wamala waali. Kyogamba tebaliiwaako. Ngoloza lwaki aba Katumba Wamala baamukuba amasasi abantu baagamba bannange sorry. Lwaki olowooza abantu baanyula nnyo Katumba Wamala nga bamukubye amasasi? Engeri gye weederiveringamu. How do you deliver the message? Newankubadde at some point waliwo ebiseera. General byatabukamuko ebigambo nebimukolaki nebimuyitira. Naye era bw'omuteeka ku mizaani. Omuteeka ku mizaani. Weeyinga ebirungi kaliya ye. Ogamba at least ye. Kaliye kaliko. Wesanga ali byayitira ali kazi kakasuse ng'agamba gwe waki oli mulungi. Tewala wali tugamba nti waliwo waabiri waliwo n'owensanvu n'ekinaana bwe tuweyinga ku mizaani. Kakati ebyo nno yino bitunuulira. Nga tutambula n'ensi eno n'abantu engeri gye bajja batwitingibwamu mu nnaku ez'enjawulo. So embeera eno gye tubadde twogerako leero kuba tooki mu nsonga lwaki omutimbagano guno okuva we gwajja. Weesanga nedda abantu baalinanga obulumi bwabwe naye nga tebalina we baabwe expressinga. Naye omutimbagano guno we gwajja buli omu alina engeri gye expressingamu essanyu lye oba ennaku ye. Okitegeera? Nze njagala otu. Naye nze kati nga nze. Kano kasobola okuba nga si part of the show. Nze kano kwakange kali nti omuntu waba nedda nze just mbajja gamba ate nero ki nze omuntu waba nga avudde mu bulamu bw'ensi eno nzikiriza nti Katonda waba abadde mulungi Katonda amututte emirimu gye giweddeko waba abadde mubi era Katonda amututte oba olw'obulumi oba bw'aba atuusizza ku bantu so kati nze ng'omuntu ekyo nkirekera Katonda nga nze kondakiti yange erigamba wakati oli gw'obadde oyita omulabewo ogenda mwogerera ebigambo tomanyi bamwagala kuba ye gw'obadde omanyi ng'omulabewo omwogeredde ebigambo omanyi bameka abamwagala abalabe b'okoze abalala nga gwe tobamanyi naye bo nga bagamba akaana kano ka recordinga akatambi kale ogitegeera jjukira gwe feesi yo gibalaze abalabe naye ate gwe tobamanyi so gwe twatukozesa omutimbagano guno simanyi oba ekirowoozo kyange kirungi oba si kirungi naye fubanye okulaba nti tokola balabe b'otamanyi naye kati nga njagala kwongereza ku kyeyogedde tuveewo awo tudde ku musajja ensonga nze gundi ensonga yo ngikkiririzaamu naye n'ekirala ky'olina okumanya waliwo abantu ababeerawo ne batuula ku bulamu bw'abalala ne bubeera bubi nnyo omuntu existence ye oli omulala ono gwatulidde ku bulamu bwe ng'alinga almost eyafa ekitegedde kakati ebintu ebimu tebisobola kuleeta ssanyu mu bulamu bw'abantu naye nga bwe tugambye nti buli muntu ayina engeri gy'alagamu obutali bumativu bwe nze ensonga yonna kwenjizza nga nkiteeka ku gundi nga nsamalayizinga kw'eno ensonga the leaders everyone ali mu position nga public officer oba servant
oyina okubeera foundation ya bintu buli byonna ebikolebwa. Buli bwo reactinga mu mbeera etali ya bwenkanya oba embeera ekkakkanya abalala. Kyovola omuzungu yagamba olina agamba what goes around comes around. Whatever you do mu lunaku olumu kijja kukomawo mu mpeera endala. Eyinza okuba nti oli bwamukuba ekikonde nti naye banakuba kikonde. Kiyinza okubuta bwekityo. Waliwo ayinza okugamba wakuba kikonde enakuba teko. Enakuba teko oba n'olina kusalako obulago. So bwe tuba tutambula tumanye nti waliyo ne nature Katonda gyakeera ku makya n'agamba nti aa okoze kino zanero naye obudde obutuuka. Tovola kayindo tafiire luya gamba newakubadde ebigambo ebinyiza obutabi 100%. Abakulembeze mwekuba mu kifuba. Nagamba nze nyinza okuba nsigazza emyaka ku 10-15 nekyekinaddako. This country's future a belonging to this generation yabavubuka abato almost ba graduates abakava mu university. A generation nkambwe okitegedde generation mayiru wachi nkambwe tetubeere mu nsi ng'eringa Somalia bano ng'omusango gugwa olabanga South Sudan weri ndi oyomba ne mulirwana awo kudduka nayingira najayo kikompola obusungu wachi bunyi ebyo byonna biva kuli kyavaagamba nti bana abakulu bakutasubwa mu nazi mu katale. Kati banansi banyivu. Kati banansi banyivu ya uto uwe. Na uto wa familia ye. Na uto wa bazukuru. Kati aliwa bazukuru wa bazukuru za. Luwachi toko atasupu wawe. Na weno umuwa na umugamba uye mfunenge lije mkuma. Tayo noneka. Nekati gwe. Uso uwo. Wabanabo. Wabazukuru. Abazukuru na abazukuru. Chiyogera chitufu. Nti munsi erebi serebi singa. Ekigambo mob justice. Kibaawo singa abantu bakwata omubbi ne bamutwala ku poliisi baba batuuke Canada ne bamuzaayo oluddako mukwata bagamba ekimala kimala. So we tuba twagala embeera eri just eri buli muntu. Abakulembeze ffenna twekkakkanye tumanye nti Katonda ayina nnyini bulamu ku saidi zombi. Saidi zombi. Anyway, nga tukyali eyo. Siwaye wa produsa kala na kafuda. Sasa hivyo ni muyanga lutayo. Wacho ya gala kuhunse saa. Toi za utaseka. Leda ya naku. Enaku ya kawizo musajia. Na hivyo ugena kumutimba gano kuno. Baga ambienti, enkuba yolo seke jeyale ese. Baba ndewa aludo kujira veno. Musajia wa mula vila mulu seke. O musajia wa mula vila munaku. Bagambye nti eno enkuba gyakuba oluseke ya Champions League. Bulijjo abantu babadde beekubya enseke. Naye ono alabika akubye lupiira. Sina luseke. Lwaki? Bamulabye batya? Yakaabye. Yakaabye ng'omuntu w'anaakaaba. Afiiriddwa. Ow'omukwano. Mu munne. Bakoze munywanyi we. Naye enkaaba gyakaabye eyo natwabirabye ku mutimbagano ku lumbe. Enkaaba gyeyakaabyemu. Ng'alinga alaga nti ate munywanyi wange ono abantu babadde ayita abalabe be. Bannaife mutusonyiwe afudde abasonyiye era nze n'ebizibu sirina motoka sirina nyumba bannaye gundi yampayo. Enkaba yakaabidde abagagga bonna. Abannayuganda ne bagamba naye omusajja ono ayinza obatakaaba. Ayinza okuba ategedde abadde amutwala ku luseka avuddewo. Kati ye ssaawa alwekwatire. Mu nkaaba ye gwe wakalabye akatambi ako. Nakalabye nze. Era kyavudde nnyo ekitiibwa kye ng'ekya Sir Simon. Okaaba kya buntu. Naye nkaaba. Era no. Okaaba kya buntu. Naye ebigambo by'owerekereza ng'okaaba nabyo bimatalinga. Nze omwe yakwatibwa ennaku. Simon muyanga lutaaya ng'akaaba. Kubanga ffenna kye ndowooza twali tubaddeko mu mbeera eyo nga tuviiriddwako abaagalwa baffe betulowooza kiri kye mbadde nkugambako contribution gye batadde ku bulamu bwaffe nawe bwe batuusizza. Ebigambo bya Simon Muyanga Lutaaya nze nafunyeeko n'omukisa zanero natuuseeko ku lumbe mu maka g'omwami Tamale Mirundi Siniya era mu bantu be baawadde akazindalo kuwa speech Mwami Simon Muyanga Lutaaya omu ku baawadde akazindaalo n'ayogera ebintu ne bwe yabadde akamaliriza omu ku MC n'amugamba omusajja yakuyita ennaku bbiri nga tannafa tewalabika
Taina motoka. Chiduzayo kuchiri chiyabadayo gira mkatambi. Taina motoka. Na ye, echa Simon Muyanga Rutaya nze mchiiga muchi. Wenjagalo gendao. Omu kuba veteran journalists. Abasinze nno kuba abamanyi mu ggwanga ng'enseba manyi. Abadde mu media gundi eno ndoze emyaka egiwera 15 kwa 2. Bwe kiri? Nani? Simon Muyanga Rutaya. Era ndoza agiweza. Bwe badde anyumya emboozi, omanyi mu kaseera akazibu mu nnaku oba mu ssanyu bw'oyongera okumanya obulamu bw'abantu n'ebintu ebibatambulirako mu bulamu bwabwe. Omuntu bw'anyiiga ennyo asobola okwogera ekintu ky'obadde tosuubira oba ky'obadde weetaaga okumanya ku ye. Ne bw'aba asanyuse, ky'ova olaba abantu abamu bagamba, don't speak ng'osanyuse nnyo oba don't speak ng'onyiize nnyo. You rather keep quiet. Kakati mu katambi kano agamba obulamu bwali buntabuseeko. Tamale Mirundi senior yandaga abagagga nakomekereza nga ntutewa hamu nampa miliyoni 10 ntandika obulamu kati nzinga Sifaruku ali munnamasaka ekintu ekyankutteko nnyo nentegeera eggwanga lino n'enkola gye tutambuliramu ne gye tukoleramu ne lwaki abantu people are seeking for change mu ggwanga lino. Zanero, journalist kulevo ya Simon Muyanga Rutaya. Emiaka 20 to 15 ntugeze jamaze mu media fraternity. Ngatabadde Justin Uwezi munnamawulire. Nenga yabadde omu kubasinga okuba abamaanyi. Ku show ze ez'enjawulo. Ez'ebyobufuzi ne mu mawulire. Nsuubira abadde alina kulevo kwali nga takyayaayaana kunoonya miliyoni 10 eziba zikyusa obulamu bwe. Tuli wamu? Osuubira busuubizi oba. Bwe kyalibadde kiri. Lwaki? Gw'okozeeko mu muguuni mainstream. Ekisooka, olina okuddayo n'omanya lwaki bannamawulire baba mu mbeera eyo nga balina ekifaananyi kirala eri public. Naye ng'obulamu bwabwe obutuufu bulinga obwa Simon Muyanga Rutaya bwe yabadde ayogera. Amannya manene nebbonga bannamawulire obulamu bwabwe buli mu mbeera y'okusoomoozebwa eri emabega ennyo embi ennyo. Ky'ova olaba batuuka n'embeera egulirirwa. Ne batandika okwogeza ebirimi ku nsonga ze bali badde boogerako eziruma eggwanga. Naye ne beebeera compromise kubanga Zanero omuntu ali obulungi. Tosobola kumalaga mu buzaabuza na mutiisatiisa na kumukyusa akole by'oyagala. Tuddayo ne tumanya ebbanga lye baakolera kituufu abantu bano baali babasuula ssente eziri worth their capacity. The point is no. Yakugamba mainstream tubaddeyo. Hey. Naye okusanga munnamawulire. Kati kino kyo nkikubulira. Okusanga munnamawulire ayingira omusaala gw'akakadde weesunako. Munnamawulire asasulwanga bamutwale ku levo ya mupoliisi oba musirikale. Office messenger. No, olaba abaana abo bakadama bali ku kyeyo abakuba ekyeyo. Bali bulungi nnyo. Omusaala ojja kusanga nga secondary teacher. Gw'ogamba nti nno waakabi bamusasula emitwalo nga 8 ku mmeka. Ng'omwana agenze ku bwakadama. Ali mu private ne ku private yakubayo. Ng'omwana agenze ku bwakadama afuna miliyoni z'ebbiri mu kitundu omwezi. Ne bweba miliyoni. Ne bweba miliyoni okusinza ng'amba abagendera mu kampani. Kati osanga ffe ababadde bakola ku mainstream omwezi media houses ezisobola okukuwa ssente ezisukka 5,000 muganda wange. Mu grossi zisobola okuwera nti ofuna 5-8 naye batemako NSSF biki oyinza okumaliza nga ofuna 4,500 omwezi. Yo ensasula yaffe mu media mbi. Ky'ova olabanga ekituufu totera okulaba ffe nga tukola shows zino. Abamu ne bagamba Zanero omulaba ayambadde ebikuubo ng'omanya ye Zanero. Oba ku TV tolimanya nti ayambala ebikuubo lwaki? Bw'aba ajja ku TV wali amwambaza essuuti bubotiki n'akalanga.
waliwa mukola makeup waliwa mukola enviri kati kifananya abantu chebalabo oli ali ku TV kirala kirala nnyo no bulamu bwali vinganga mazo kwesamula ke byebi ate ekyo choyogedde makeup simanye ngoye byakatandi covlet recent nebisera bya ba Simon Muyanga Rutaya kasuku yagamba ke kigambo kamugire kanzijukira kagambo kamukotinge kasuku yagamba nti aine sati ya yambalanga t-shirt ne bajimukazaako no mukazanga bagamba yire leto jambadde kitegeeza ki ngojeko bana abazze ebiseera bino ne bannamuli abatandise okusalanga bava ku TV endala ne ziredi no kubaka ti mainstream esumuseemuko kakasanga keyongeddemu osanga sibuli omu sibuli omu osanga mukaba abenjawo okusinzira ku program ezikolebwa ezaamaanyi nga bayina obaje bamukansa nga bola bono ono yali akola kubukedde bamuyitaani oyo weddoboze ddene mukasa Afrika mukasa n'abalala bekansiza kansizaawo nga bola basuna beni bamujeri bamulete wano n'abalala ne bana abatandika tugezenga yakola bajiita kyeno gundi intani intani yeah. nga yajja n'akolerawo intani n'afunirawo omulimu ne bamusigaza najjanga akula nafuna amaanyi awo abantu omulaba balowooza mulowooza ali bulungi oyogera ku nze kennyini owulira naye nga musajja watu oba mukazi watu ekifaananyi kyemulabiramu kirala kakati be bantu nga ba Simon Muyanga Rutaya nti musajja watu atuuka mu mbeera ng'akuze mu mawulire akuze mulimu ogwo emyaka alaba gigenda naye nga taakiivinza okusinziira baweereza bwe balaba kakati weesanga nti akola ebintu ebitalina kukolebwa abantu ne batandika n'omubuusabuusa ekitiibwa kye n'education gy'alina ne bagamba omusajja ono omugunjufu bwati ku levo gye tumulabirako yayogera ebigambo bino ebiryawo bitulowooza nti byali badde tebiri mu levo ye kitegeeza kiddayo stress owulira depression bye nakugambako one time nekugamba stress ne depression biri real abantu babiyitamu zanera omusajja omulaba omusajja mukulu naye nga tanga na sente zagenda kuliisa waka naye nga alina omulimu abadde w'amaanyi akoze ku TV ku redio emyaka 2-3 naye nga mu ekifaananyi kyemulabira kubanga erinnya lye muliwulira kati bali abaagala omukozesa we bajjira ne bamugamba mwami gundi from what we see oyina numbers tuze azigoberera twagala oyogere bino tujja kukusasula bwe tuti mweye embeera gy'alimu nga ansa gy'asigazzaawo eri egi yes ng'alaba ku myaka egy'okulaakulana ali mu 50 plus akalimi kanaatera oggwayo azadde abaana demand zikyuka anyway challenge ebeerawo nti ebiseera bisinga nga woogambye nti wojja n'okola intaani oba n'otandikirawo mukama waakuwa ssente nga zikusanyusa nga tonnafuna responsibilities okyali muto naye akaseetako tekakyuka n'owa olikolera emyaka 10 ate zanera okumanya bino ebintu byamawulire bizibu nze njagala kukujjukizaako Yusufu bali runo kamutwongere omujjukiza bannayuganda kubanga yali ekyokulabirako ekyamaanyi amawulire ge yasobola okulabirako yaweereza ku CBS awo nga y'omu ku ba presenters ba sports commentators banalist abasinga okuba abamanyi mu ggwanga n'erinnya lye nga livuga nnyo yakolera CBS emyaka 10 nga talina musaala kisobokera ddala era si ye yekka naye emyaka 10 omanyi yafunanga ndowooza nga bwalawensezi naye nga ne bwalawensezi bujjira kuba sponsors abasponsalinga programs ezo wamulaba emyaka 10 n'okusoba omwami Yusufu bali runo ng'adaaga ng'akaaba ku anoonya bulamu buddako ate si bamuweyo akasiimo agenda atandika obulamu obujja kyovaola musajja mukulu akugamba mwami taamala emirundi yanzijja wala yantwala ewa Hamu n'ampa miliyoni 10 ntandika obulamu ku levo ya Muyanga Rutaya ku levo n'ebbanga lya savingidde amawulire zanero zaali badde nga miliyoni 10 zezikyusa obulamu bwe kitegeeza ayi talina wadde kitegedde nga gwokyaza minisita gundi honalebo gundi ani gundi ng'okoze kuzimu abamu n'obakubira n'akalulu ne bayingira mu by'obufuzi omwana aze buzaakuba kikopo kigambo kyawo n'omuteekayo enkya n'afuuka honalebo n'akuyisaako mpenkoni
Katola agwe suti zoku. Kaluwachi tonyiga. Alhamdulillah Mungu mweba zoku. Suti zoku wa mganda. Alhamdulillah Mungu mweba zoku. Nizesiri mbikuwa vyangi. Haa, na uoyagala. Suti ozirina na ewa zindekera. So, elegeza enkawa ya Simon. Balemeji tunulira mu lusekero nene. Haa. Batunulire kifana. Amazima gali inti, omusajjo ya alibubi. Ate siyeka. Fena. Banja abamu fanana. Abamburumu tuwegumia buwegumia. Netuwegumia, nobi kilira, bofu nye ya asa, tunoge ya nogula ya kasuti, nojia nukambala. Osobolo kuwe chifanani. Ofanane chocho weleza. Ohulira. Because, olinga afuse chokula bila keri ya abantu. Nego obulamu bw'obutuufu obwaddala bulina we buli. So, abantu olumu tebatujajinga nnyo. Siri mu kuwolereza. Nengeza ku kusiga. Naye nkaba yakabyembi. Engeza ku kusiga ekifaananyi ekituufu. Omusajja omu yagamba, it takes a strong person. Okubanga asobola okwerekereza ebirungi. Ebisuubizibwa n'akola ebituufu ebirina okukolebwa. Chovola mani mu struggle zina abantu ze baagala okujja ku buyinza. Nti omusajja akugamba tujja kutandika bangi naye abana amaliriza bajja kuba batono kubanga bajja genda bakoonoka olw'ebigendererwa ebyabwe abasinga bajja gulirirwa. Simon Muyanga Rutaya yali awagira FDC omujjukira bulungi. Era nakati akyogera lunye nti omu ku bantu basinga okwagala ennyo ye Dr. Kizza Besigye. Kitegeeza ali musajja munnankyukakyuka. Naye obulamu bwayitamu n'okusoomoozebwa okw'amaanyi nga tewali wadde anaasobola mmuyamba. Abalina ssente z'eggwanga kye baba bagamba mukulu, katukwate ku mukono, tutambule naawe. N'agamba obulamu kati sibulaba, n'abala ebbanga ly'ensigazzaayo, obuvunaanyizibwa bwennyina, n'asalawo n'atambulira mu eyo layini. Kitegeeza abala bashoozi, ne bagamba naye omusajja ono ng'aleeta bakuba bokka. Kitegedde. Ne Simon Muyanga Rutaya bwe mufuna one on one. Ngofuse mukwano gwe. Asobola okubuulira ekituufu ekiri ku bulamu bwe. Kakati. Era ebintu bino nga bwe mbadde nkugamba nti ebikoma ku muyanja yekka. Bannaffe nze nsobola okugereza kati tulina nsobola okugereza ku bigirwa. General Bigirwa. Yali mu kalulu n'agwa. Kati bigirwa bw'omutunuulira. Ngojeko ebigendererwa ebibye ye ng'omuntu. Abamu abantu bava mu kalulu ne batandika okulowooza nti n'obulamu bukomyawo. Ne babaako bye babasuubiza. Bwe bajja ne babaako bye babasuubiza kiri kye nkugambye kitwala omuntu omugumu okwerekereza bye bamusuubiza byali badde ebirungi eby'amangu. N'alaba ekifaananyi ekinene ekyawamu. N'agamba newankubadde wano nfunyeemu okukosebwa. Ne kansigale ku mulamwa. Mamu yanga naye ndowooza obulamu okutagala yayingira akalulu. Kali kalulu. Walone munnaffe wano aliku era ali eno waffe gye tukola. Naye akyaza abakuba obukubi tomumanyi. Naye yaliko mu kalulu ate si gwe gusoose. Akalulu ako kaleeta obuzibu. Okitegedde? Abalonzi basaba nnyo. Ate n'oyiwawo nnyo omubiri olumu n'amayumba gagenda. Bingi. Abantu ssente ezimu basingayo bintu ne bagenda mu kalulu. Kati oyogedde ebyakalulu bigirwa ndaba ne Simon nendaba n'oyo omuzeeyi. Era gwe njagala tulibe ne byofuzi abasinga bonna abagudde awo. Bw'aba siwansa nnyo. Bw'aba siwansa nnyo. Tasobola kubanga addako opposition. Either nga weri mu kibiina kyasuubira ekifuga tebamuwadde tebamuwero kaminze. Obanga alaba tewajja kubeera nnyo mulamwa. Ng'alaba ennamba gye yali zannya ate waliwo agirimu amusinga amaanyi. Ne bw'ogenda eno muguuni mu entertainment. Nsobola okugereza ekizampu. Lilian y'omu ku baali abayimbi ab'amaanyi mu Blue 3 omujjukira bulungi mukyala wa Radio Moze. Bw'olaba ng'omuyimbi ayimbidde emyaka egisukka 10 ng'abadde ne hits ez'enjawulo nga bamugoba mu nnyumba apangisa bwe kye kikujjira mu mutwe gw'akyatandika obulamu. Abunoonya obunoonya ayagala okutandika. Anoonya obulamu gw'atandika obutandisi. N'olaba omuntu abadde ne fame emyaka egisukka mu 10 nga bamugoba mu nnyumba ey'okupangisa. Ensobi ziba za industry eyo gy'abeeramu oba ziba ku lifestyle ye. Kakati ebimu zaneno njagala kukubuulira.
omuwala gundi yagamba abantu bayita batulaba nnyo mu kifaananyi ekirala naye ng'obulamu obutuufu nabwo bulala omuwala ono yali muswangizi bamuyita ono abadde Irene Ntale ono abadde nnyo nowenkudi Irene Ntale yagamba saawa zino mumulaba tayina nnyimba zivuga naye yagamba ate obulamu obuleeti buli ndi bulungi nnyo okusinga bwe nalina ennyimba ez'amaanyi nga ndi muswangizi yagamba then sente nali sifuna naye kati ate nfuna kidde kitegeeza ki nange era we nali nnyimba obulamu bwali bubi we nava ku kuyimba naye gwali tonafuna hit song nali kale nfunyeyo kasabu hit naye tetwagirako Ntale nako kafuna ako we nava ku kuyimba butuufu obulamu bwakyo ate waliwo abayimbi era nga sente bazifunye omukisa nga gubatadde sina mukisa gwokka kisinziira gy'oba oli n'ebiba bikutambulirako owulira kati Irene Ntale yali anda management naye yakulaga nti sente yitakola ki tazifuna management. Kitegeeza management yali ayina ebigendererwa ne sente engeri gyezikozesaamu yo nga bwerowooza leka nkujjukize radio nani ne Wizo bali wa Jeff Chiwa Wizo na gambo byavayo ne bakola gundi Temu Good Music Good Life na gamba nze sikirabanga nali soa na gula motoka omusajja ali atubba we are living a better life than we twali ne Jeff abayimbi bangi babadde ne ba managers ekitegedde kakati kyengezako okugamba nti people bageza ensonga yange ennene kw'ekyo ekifaananyi nti abantu olumu tubalabira mu kifaananyi kirala naye nga mu reality obulamu bwabwe bulala kakati kitwalira omuntu omugumu ow'amaanyi okudisaidinga n'asalawo agende n'ebyo ebyetolerera ku kunyigirizibwa kw'abantu ky'ova olaba saawa zino abayimbi abasinga betulowooza nti b'amaanyi mu ggwanga they are compromised bali mukola ne government yali mu buyinza saidi y'abantu bakoze ki tebaagala kuwulira ne bwaba akantu konna they don't comment they don't speak kubanga bamativu we bali ono yabakwata ku mukono ne batambula naye kitegedde kubanga olumu ne byemubasuubira mulowooza nti bali bulungi bali well off nti bali bulungi tebali ekifaananyi kirala kye mumanyi naye bwe mubeetoolola obulamu bwabwe nakyo balina kirala nga tumaliriza eyo ewataamale nina ekintu kye nalabye mu lumbe kyanaze nti taamale ayinza okuba nga ye mu bintu by'enguzi era buli owedde ayogera agamba omusajja ono kino kyali yeye talidde enguzi takoze eki kyali yeye era abafiiriddwa tulabyeko amayumba g'abantu obugagga bwabwe omanyi mu kufiirwa olaba obugagga bw'omuntu wetunira taamale yes abadde bulungi ng'omunayuganda omulala yenna ali obulungi nonti too extravagant nga bwe wandisuubidde nti n'omuntu atuukirira pulezidenti alina nyumba kalina myaliriro ena oba okitegeera like w'olaba ekifaananyi kye kikulaga omusajja abadde alya kake era buli omu amwogeddeko nti mu bintu by'okunyakkula wano omuntu amuwa omulimu wiiki emu n'azimbako eddi ye ebbanga lyakoledde okuva mu nsiko wabanga abadde akyalivinga such a modest life ayinza okuba neeyo nayo yabadde nnungi nga life style ye bwewakirabye taamale sinia there are reasons waki ebiseera ebimu abadde bitter kyekigambo kyenjagala okwogera abadde bitter and depressed bitter saagala nnyo okuwakanya Mukama Katonda kyasazeewo naye ndowooza n'ebintu ebimu ebitusiza taamala emirundi siniya mu mbeera wafiiridde bw'atyo ebadde depression ne bitterness gy'abadde alina gy'alowooza nti obutali bumativu bwe mu nsonga ezisinga okuba ennyingi ngalaba abantu abalizza oluvannyuma ennyo abajoyininza ekibiina nga tebalina nabamanyi bebatadde ku tebu bebasaavinze gavumenti eno nga babenefitinze nnyo okusinga ye okusinga abantu abasaavinze gavumenti eno ebbanga ddene si taamala emirundi yekka gwe tulabye bantu bangi bazze bakaaba nga bagamba muzeeyi twakusaavinga bantu bangi baagaba emmere yaabwe
bantu banji bafirwa bana babwe gababa waddeyo bantu banji bakola buli kimu nga tebasasuddwa muwendo gubali badde basasulwa so mu bantu abafanagana ngabo ne tamale mirundi senior bwabadde abadde abyogera lunye ku mainstream neno gye tuli kubanga ebisero bijukira bulungi zanero mwami tamale mirundi yamale banga dene nyonyonga talina motoka nga ina yalina kamotoka ake nenga kasamu samu kali yao na yo omuntu abadde yali munnamauli wa president atenga spokesperson ne bwobo omuntu omutali ngisizanga koledde emyaka egisukka mu kumi osuubira nti wali badde benefits ku service awards etwakalabo atenga takoze mbiseera bino yakola mbiseera ebikadde ebyasooka ebyali ebizibu ennyo okitegedde abantu bonna abaati ebiseera ebikadde okujoyininga mwami Museveni mwami Tamale Mirundi najoyininga mwami Museveni yali owa DP mwami Tamale Mirundi nga bannamawulire ebiseera ebyo abasinga badduka ne bagaana okujoyininga mwami Museveni bannamuli b'ebiseera mwe mwali mukyala Nambooze oyo n'abalala so Tamale Mirundi bwaba yakera ku makya nakkiriza n'agamba nja kusavinga mwami Museveni yali yeewaddeyo naye ekisinza omufuula bita nkiddamu kwe kulaba ng'abantu olinga bw'anaagamba nti oyo wajjo jjuzi wano bamuguze obukadde akawumbi kamu ennaku zino omuwagizi ali eno ku opposition bwe baba bamugula afuna okusinga abadde wali emyaka abiri okitegedde nala kuba mwami Tamale Mirundi yesimbako ye waabwe saidi z'ekyotere eyo naye batugamba nti akalubu akamubba bubbi era n'abaamubbisa akalulu omuntu olwo aleekaana bannaaye naye tugende mu maaso n'abamu ku baamubbisa akalulu bali within the party ng'oli akera ku makya n'aleeta abadde ku opposition muli ba sipiika Anita Among n'aleeta bataayi wa Thomas n'aleeta wano ba Kasolo baali ba DP n'aleeta wano bangi owulira n'abajjayo wano ba ono mukyala gundi ono we Rubaga Joyce Ssebuggwawo n'aleeta ono yali president wa gundi ono IGG Betty Kamya bonna n'abaleeta tamalenga alabira ddala bamukuba ennyumba abamakiya naye nga bano bwe tugambako n'aleeta ba Jacob Oulanyah omugenzi naye nga ye abadde yaliwo from day one ng'alaba ba benefiti nze bafunye ebyobugagga abaana be basomera masomero bulaaya balina buli kimu musajja wattu ye bagenda omuwa egundi emmotoka bamuweriko namba puleti za gavumenti linda konkubuulira akadolaala ebimu ku byasinga okunyiiza Tamale Mirundi senior kwe kulaba abantu nga ba Catherine Kusasira nga bafuna amamotoka amapya miliyoni bitaano ba mayinja sijja mwogera kubanga ye kale ne Kusasira Babuchaman n'abalala ng'oli akeera ku makya ne bamuwa emmotoka ya miliyoni meka ng'eriko namba puleeti eziri nomo kitegeeza yiye wayagalira asobola ogitunda nafuna mu kyasobola ofunamu owulira nalaba abantu nga babebe kulu nga babenefiti nze mu gavumenti eno ye nga yayita mu kusomozebwa musajja muyivu owulira naye nga abatalina yadde university papers nga bakivinze ku leve nene ebyo gwe bwobeera gwe tebikunyiiza kyova olabafe abadde sayidi eno nga tugamba omuntu bw'anyiiga olumu akuwa byeyoyagala okuwulira bw'abadde anyiiga ng'ajja mu mawulire n'awa bannayuganda ebigambo ebituufu bye baagala okuwulira ng'aleeta information eyaddala mu busungu katufaawe tubadde tupiikingira ne tugamba muzeeyi atuwadde kino muzeeyi atuwadde kino era tutambulira awo awo ffe wetugambira nti waabeeredde mu mbeera eyo ffe abamu tubenefiti nze ne tugamba yatuwa obuvumu okutandika okwogera ku bintu ebitagenda bulungi mu ggwanga yatuwa obuvumu naffe okwekkiririzaamu
Nitugamba tamere mirundi senior bachisobola na fetu kisobola. Kakati byebyo na ye nkubulide ekinyuziwe kiva. Lwaki abadde bita? Okutuuka kweyembeera. Abagamba nti bagenda kwetondera abantu bonna banyiizizanga mulala. Kikola. Ebigambo bino biwulirize. Okujjako ng'omuntu alina self interest. I repeat. Buli muntu zanera alina kyakkiririzaamu ne waagwa. Tamale mirundi senior. Ayinza okuba ayogedde ebintu bingi ebiyina ne bibikosezza. Owulira? Naye abadde musajja mukulu. Nga muyivu mukulu byayogera abimanyi. Ayina n'ensonga lwaki abyogera. Kakati ebintu ebimu nze sisobola kwetonda ku lwa zanero. Nze sivunaanyizibwa ku bikyambya zanero. Zanero mukyala wa muganda oba mukyala wo? Nedda taba. Naye ate mu lugano wa mukyala wa. Ebyosoko biveeko. Soko ve ku bino eby'oluganda. Mukyala wa mukazi njagala muganda wa kusange ng'oyina mukyala wo w'erigomba naye. Omugambo no mukyala wa. Otegeere nti si mukyala wo. Awo nuba tudde ku nnono. Tudde ku nnono. Ebyo ebyennono bikoma walala. Aba mukyala waffe era tugamba oyo mukyala waffe. Bamusaakaasi. Njagala kusanga. Omugambe ono mukyala waffe. Kakati nze Faruku Ali omutwe nnyina ogwange. N'ensonga nnyina engeri gye nzirabamu. Tamale waliwo abadde bamuyita ndi musajja mutamiivu. Ne research ku Tamale mirundi agamba tasukka na chupa bbiri. Omutamiivu tabagambwa. Tamale mirundi abadde bamusemberedde bakubuulira. N'ebiseera ebisinga abadde ajja ku mainstream okukola shows abadde akola oba neeno. Abadde musajja wakacupako empolampola. Kyabadde akola si bayita okunywa bakuyita komberera. Komberera si kujerega. Wabula omuntu akomberera yanywako akatono ecupa emu asobola oginywera obudde buwanvu naye ng'anywako mpolampola kati komberera lulimi lwa mwenge. Walotegeera otya gwe swahaba? Anze mpangaddewo nnyo wano. Mpangaddewo nnyo era kye bayita okumanya. Omuntu okufuba okuyiga okunoonyereza okumanya tekitegeeza munne ekintu olina kikola. Father abuulirira abafumbo taba mufumbo. Abamufumbo. Kakati. Wejeredde ssebo na Masaka. Neyanza ssebo neyanze. So mu nsonga ezo ebigambo bye bisinga abadde abyogera ng'abitegeeza era nga tabyejjusa. Wabula abadde alumba abo balina okulumba era ng'alina ensonga lwaki akola ki? Lwaki akikola. Newankubadde mu abo alina b'asobezza. Indirect oba direct. So okusobola kwa Tamale mirundi tekuvunaanyizibwa ku muntu yenna. Kugenda kwetondera oliku. Oli omuntu omulala kujja kwetonda ku lwa Tamale mirundi. Nze nsuubira agenze ne kyovola abagamba nsobola okugereza ffe waffe mu busiraamu. Omuntu bw'aba ng'afudde omubanja. Mba tebamuziika paka ng'akusasudde. Basobola omusasula. Naye oli wadde mbogamba nti omuntu musonyiye. Okitegedde? Kati gwe bw'aba omuntu nga yakusobyanga mulamu ng'olaba afudde. Lwaki tomusonyiwa okujjako nga naawe? Oyagala walana n'abaana n'abazzukulu. Ekitali kya bugunjufu. Anyway, nga tumaliriza. NUP erina okulonda kwetegeka ku committees okutambula kwa committees ne kujjudde entalo. Emikono eyo yozitwala abanga ali bavubuka abalwana. Tubadde tukyali awo ng'okulonda okwo ewakiso kuyimiriziddwa. Abamu nga bagamba DP Block. Jukira DP Block yeri mbampuuga ababedi bwani kabaani. Mbu eri mu kuzimbira mu NUP okuteekawo obukulembeze bwayo tugende otuuka okulonda beekola ekintu bagambe babaawukanye babakoze batya nga it is too late. Kuba tooki mu nsonga eyo tujja kugiddako. Tugenda giyisaamuko katono. Giyiseemukka katono. Oshedingira iti tulabe kiri kitya.
ensonga enkulu gye njagala tuogereko oba tutunulemu kwawo bwe tuba tuli wano tukkaanya nti ebibiina by'obufuzi ekikola amaanyi buli muntu alwana okulaba ng'abaawo naye n'akulwanyisa atayagala obeewo n'atayagala obeewo akulwanyisa alabe nti you don't exist kakati olwanyisa otya abantu obut exisitinga omakinga sure tebakola structures ayina obuyinza buno mu ggwanga lino yakugamba nti by 2021 yali ayagala kumakinga sure nti political parties zonna zisaanyeewo naye ezimu nezimuyita mu nkwawa mwezo mwemuli national unity platform ekulembera mwa mwami Kyagulanyi bwe kyalema yateekawo embeera n'abantu abasobola okunafuya okukola ekyo ekyokunafuya era tubirabye mu national unity platform ng'ekibiina kigenda kimogokako abantu ab'enjawulo betulowooza nti nabo babadde b'amaanyi ku individual level mu bantu abo ng'oggyeko ba MP bakagabo n'abalala oli jime Karanga. Si Karwanga bamuyita jimaani jime weeri saidize ye mukono njeru nkoko njeru nkoko njeru tugenze tulaba obukulembeze omuli Honorable Mathiasi Mpuuga w'e Masaka omuli General Bigirwa n'abalala Babedi Bwanika omukazi wa Masaka Municipality kati n'abalala kyongera okukulaga nti ebigendererwa by'okusanyawo political parties naddala ekibiina kya NUP biri mu jjiya nnene bwe biba nga bimaze njagala tujjukire ekibiina kya National Unity Platform kyagenda okutandika okukubamu bano abakulu ebituli abakyekutulako baali batuuseewa twagala tumanye nti by the time bwe baabazuulira nti balina ebigendererwa by'okwawula mu kibiina baali batambudde kyenkana ki kubanga nga tebannabana bavaamu ojjukira bulungi twalabako bakansala ba NUP ejjukira e Lubaga nti bakansala bakera ku makya ne balonda wa NRM kiyamaani eyakuba abakansala embooko oba yali waawa ne Masaka byalabikibwako nga bakansala balwana no kansala oba yali weebulengaawo olaga ye yagamba NUP ffe tusinga muno obungi kijja kitya okubanga oli yawangudd'akalulu embooko wamma mujjukira muzeeyo yamunoonya twalabako bakansala ba NUP nga bagamba baali bayitirivu ennamba sikyajjukira bulungi baagenda ewa mwami Museveni eno gye bayita wa gye batera okukyusa enkiiko zasima bagiyitayo Kyankwanzi nga bagamba bagenze kusoma byabufuzi mu byafa by'opposition political parties tewali bakulembeze batali ba NRM nga b'opposition nti bagenda Kyankwanzi wa mwami Museveni kyali kimaze okukulaga nti waliwo enkola nyingi yali emaze okutondebwa abakulembeze bano oba waggulu nga bamaze okwawula kubanga obukulembeze obwawula olina kutandikira eno ku mirandira wansi nga mirandira egyo wansi bali ba councillors tulaba kansala ewammwe ye Masaka yagenda paka mu State House n'agamba yewa patriotic ebyo nno byebisembyeyo kati awo badde sibatuukawo kakati ebyo byonna obijja ng'obitegeera ensonga ey'amaanyi yali yakulaba nti mwami Museveni ageyininga powers oba amaanyi mu Central Region. Central Region yeno mwami Museveni emuyisizza bubi kubanga waazimbira ebintu byonna ebirala bwebanga eri mu mikono gy'opposition akola atya amaanyi ateekawo mbeera ki okulaba nga addamu n'agifuna at least ne bwe atasobola agifunako bitundu oba nkaaga ku kikumi at least afunaana oba ana mu ttaano ku ataano mu ttaano kale amaanyi at least eri balance ne bw'ogenda okulaba cities zonna ebitundu byonna ebiri mu bibuga metropolitan n'ebitundu ebirala nga Masaka n'ebirala byonna nga biri mu mikono gy'opposition kitegeeza ki munafuya yengo omukyovola ataddewo amaanyi mangi agongera okugulirira abakulembeze kakati muganda wange Zanero ekiri emukono kyetwalabyeko ekiri n'ebusiro kyowulira wakiso kuba wakiso eyo gye baba kansala abasinga okuba abangi abagenda Kyankwanzi
Kitegeza ki? Ebibiina ekiri mu buyinza kyagala ku making sure nti Nuupu tefuna bukulembeze bwa bitundu ebyo. Bwe kiba nga eremesezza, ejja kufuba nnyo okulaba nti mu bukulembeze obwennyini obulondebwa, eteekamu abantu baayo ne baba part of the system. Nga bwe yali ekikoze from day one, okuva ku secretariat oba okuva mu bukulembeze obwo waggulu. Kakati bweraba ng'abakulembeze abalondeddwa tebakkiririzaamu, what it does, at least okulonda bakuyiwa. What it does, they making a sure nti at least okulonda bakuyiwa, neddamu neddayo ku drawing board negamba tuyingiddemu tutya. Kankujukize kye Masaka kina stopping bwakiti ekyo, anti wuliriza ate kyekyobaddeyo already. Okuyimiriza kuno kwogamba nti tebagenda kutuuza bukiiko, ebimu bigenderere ojja kusanga abakulembeze bo gwe bolowooza nti babo ng'olwere bakolera Mwami Museveni ng'era tebaagala bukiiko buno butuule butandike okumobilayizinga abantu. Kangujukize ekyali e Masaka, Mwami Nyanzi n'obukulembeze bwe bwagamba tutandikire mu bitundu gye tulina abawagizi, bagamba osooka kunyweza ky'olina n'olwoku otandika okulwanirira ky'otakola ki ky'otalina. Abakulembeze ba Bedi Bwanika ne Mwami Mpuuga ne bagamba nedde Masaka ewaffe tojja, tuli bulungi, tuli bulungi. Owulira tokola ki? Tuli bulungi. Ebigendererwa tuli bulungi. Baali bali mu kukola CCTM, ekibiina kya Nuupu ekigisaamu gyonna amaanyi mbakulembeze, kyova olatuuka n'okulaba kansala ng'alabise ku muhoozi gundi yali e Masaka, omujjukira bulungi oyo, bamuyita Twaha bamuyitaani. Abakansalaani naye mujjukira asibira na mu State House. Era yagenda ayambadde ebyambalo bya Nuupu. Poliisi byekwatira abalala nti byamaanyi. Ye yasooka. Yamenya likodi okuyingiza ekyambalo. Ekyambalo poliisi kyekwatira abantu ba Nuupu n'akiyingiza mu State House mu maaso ga Mwami Museveni. Nekitamukolako buzibu. Era kyali kya buswavu nnyo, Mwami Museveni kyamuswaza. Okuma kyamuswaza yamugamba n'omugira asembere eri n'ekyambalo kye. Kitegedde? Kakati bwe bibanga ebyakolebwa e Masaka, ewaali wali second in command wa Mwami Kyagulanyi. Olowooza lwaki tebituuka e Mukono? Kakati buli wali Ssaabakunzi, buli wali omuntu amaze okwestablishinga kubanga MP ye Ssaabakunzi number one mu kitundu gy'ava. Kati Mwami ya reportinga ewa mobilizing president oba Ssaabakunzi, Mwami Fred Nyanzi. Buli MP alipotinga wa Mwami Nyanzi, buli MP mu kitundu yaba Ssaabakunzi. Kakati ye Mukono kye bali mu kukola nti olw'okuba bw'otunye Mukono zanero gw'olina oliwe Mukono, nti NUP e Mukono obukulembeze bonna yabwera. Kati bwe tuva e Masaka, ebitundu ebirala ebitunuliddwa biri Mukono wa Kiso Mpigi. Kakati Mukono Masaka baba gikutteko n'ebaamu engeri gyegaana. Second destination Mukono. Ye Mukono then wa Kiso. Then wa Kiso. Kati bwoba ona kuba Mukono, honorable Nambozo oyina okusooka n'omujja mu equation. Kyovaola bali mumulwana paka ku mujasa asembayo. Kuba ye hardened fighter. Yes. Kasaba malo omukba bamanya amaanyi abo bakoze ki? Naye gwe bakuba aseetuka. Kyovaola be Masaka beekobaana aba be tulowooza nti baali voko. Kati omulala yali abalemese yali voko, yali mmeeya Namayanja. Namayanja yabakuba. Yabakuba. Okitegedde? Yali alwana ogwo. Honorable Mpuuga ne honorable Bwanika. Nga bamaze okutuuza bakansala zibonna. Jukira ewa mmeeya we watuula bakansala bali. Kati ne bakansala bonna ne bamukyukira ne batandika omukuba. Kitegeeza baali bamunafuyiza naye Namayanja tasanga. Yabakuba. Paka ku mujasa asembayo kati ekiri na ewa Mukono. Emukono Nambozi naye bamutaddeko omuli. Okitegedde? Kati Emukono ojja kukiraba nange Emukono ekibuuzaabuuza
ali emabega w'okulwana okwo ate ye looya wa NUP ennaku zino sinnakiwaako obujulizi busembayo nze ndi w'emukono saagala kiwaako obujulizi busembayo omanyi ndwawo okukonfaminga ensonga tewali muntu atalina interest mu byabufuzi za Nero ky'ova olaba ebibiina byonna bibeera n'obumyufu nyinza okuba famire nga ffenna tuli ba famire nze naawe ninga tulwanira ebyobusika kituufu kitegedde ffenna tumusaayi maama omu ne taata omu kakati omwami yo kansaani kansooye yaani oyo erabidde erinya okuba ng'alina interest mu kifo ekirimu omubaka omulala si y'ensonga oyo demokulasi gwe tupuliichinga naye ensonga enkulu kulaba nti ebintu bikolebwa mu makubo amatufu ge balina okukola ki ge galina okukolebwamu kale focus 360 otyo twadde olunaku olwaleero obudde bugenda bwagala kwonooneka so ndooza katubalekera awo tubatuusibwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited bannaffe ba real estate business mu ggwanga Uganda basangibwa Nansana ennamba y'essimu ogiraba nanahabo mafuash ddagala liddungi nnyo erisenya lyoyinza okukozesa mukamwa okusenya amannyo gano aganyenyera bibuno bireeta musaayi mbw ate biki enywa ekyokya nanahabo mafuash akimala ennamba y'essimu yeeyo gwaliyo ebweru osobola kugamba omuntu wa n'agula bakakuweereza Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa gwe naawe n'ebizibu eby'enjawulo osobola omukubirako n'abeera ng'asobola okukuyamba mu mbeera eyo wadde we tubadde olunaku olwaleero focus 360 final channel we out.